certificate antikakana twalakakwasa webale nnyo webalire ddala okwogerera Paul Ssaaka bonna mukulu Paul Ssaaka taata omanyi kati ffe tetukulaba tuba tukola abantu gamba tunulanga eri tetunula ku bantu ojja kutya waliwo ayagala okujja ku ttebo yo twagala tandika okusiima mu ngeri ey'enjawulo tugenda kufuna nzigenda kubulira nze mulabyeko waligana abagenyi bamala olugambo ninalungi nga mulimu gwe nasoma gulimu olugambo kati nabika nabigatta naye nga baogizi mwe muli ne baogizi competition ya kalulu naye ono ogisokoje oginanyi mwana wakwetini Isogare, kakati ntegete lwaki oli so proud. Ebitabo yabikuwa olukumutwe. Akalulu kongere. Temusawo n'omutugamba okubeera active mu mbeera eyo. Lubagano, musawo, yagala kubeera ogiwe. Kati Rema, connection that connect to connecting it. It's not expiring. Okay, tuwulireko Rema Namakula, one of the OGs, obwana bwa Daddy, obwana bwa Paul Ssaaka, balina kyatugamba. Njagala musekendo olumira uniform. Musembere akubye ekikalu, ajja kuba enkyala. Munaye nakuwanga. Musembere wali kaswiti. Naye kati enzaaleezi. Tekikyalina ekiyingira naye nange nzaala mumwana wange ako mbuguddeko abaami n'abakyala ladies and gentlemen students abasomesa baffe abakulu b'amasomero abatusponserinze buli atubeereddewo okusobola okulaba nga olunaku ne lutuukirira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Okuva ku ntobo y'omutima gwange nsiimye nnyo, naye manyi Katonda yasinze okusanyuka kuba omuntu ng'akyali mulamu bulijjo bakitugamba kiba kirungi ne mukusiimako. Ndwadde okubiraba ndwawo ate naddala nga mwami Ssaaka muwandiisi wa nnyimba oli bw'omugamba nti tugenda mu concert oba ku celebrating Mr. Ssaaka n'akubuuza yayimba ki nga tolina ngeri gy'okimunyonyola kuba yalalanga ekitalina maanyi naye nga n'okumanya ensonga era yebalese ne mutuula mu hoteri. Mr. Ssaaka bwe ntandika okumwogerako nyinza okusulawo kubanga abeereddewo ddala okuviira eri ddala wansi asimanyi nti lirinyaneko mu stage mumanya nti ono Rema Namakula kyala Ssemunya nebana siwulidde mugiwulidde agiddemu tekola overdose Njala zuba efujjo. Rema Namakula mukyala Ssemunya. Mwebale nnyo okumwagala okumukkiririzaamu. Mwebale okumusiima ng'akyali mulamu. Bw'osisinkana mwami Ssaaka y'omu ku bantu Katonda be yatonda nga banjawulo. Wakisa nnyo mukakkamu nnyo muntu mulamu ebitama ali very patient ebitama ali so good to be true ne bandi mwebale manya ayinza okuba baali babeke yona waali musanyufu mutima gwe kubanga yakigezaako okwagala okukola ekintu ekiti naye Katonda alina enteekateeka ze
covid weyagira era ndowooza amaanyi gamugwamu galabanga ekitaliawo naye mwebale kumuzaamu maanyi mwebale kumusiima nga akyayimulamu. Mr. Saka tukwebaza taata buli gwoyambe nosharinga talent yo naye manyi teyasigala kyekiri n'abataafuuka fe abayimirira ku stage at least we got the chance okusinkana abantu abakyalina obuntubulamu mu nsi kubanga bagwamu. Weebale nnyo taata kusabira birungi byereere gwe ne famire yo madamu Helena abato mukama abakuumire wamu abasanyuse eyongera okulagabirira eneebeera entandikwa y'essanyu lyo Katonda akusanyuse olw'omutima ogwo omulungi ogufunemu Katonda akusanyuse. Bambi mwebale nnyo mwebale ddala seebeebyanga musomere bwenna abali wano balitumiddeko mwebale nnyo kwane temufuna bujja balaba lino clapping for us otukubireko nawuliddeko ku tteko ya St. Mary ku ddembe eriwo banange mwebalire ddala oli Ibabi Mr. Semyala wane atudduwa Mr. Semyala oli wataata Mr. Makundi mutabani wange oliwa kalulu oli akasobola kati gonashonina ng'oli agoba ndulu bambi mwebale nnyo mwebale ddala Katonda bawumisa Fifi Bosa mwebale alikola Rema kusaba onyambeko okoola abantu bano nga 8 bonna bayitiddwa eka nsaba okozesa eddoboozi lyo 8 myaka 25 birthday yaffe right kyogere ng'omunaana ogw'omusanvu abalungi bwenna tubayiseeka tujja kuba tukuza emyaka emeka 25 buli atwagaliza buli welwisha buli eyasomerayo eyawasaayo balamu baffe n'asuubira okuwasaayo eyafumbirwayo ne FIFA ayagala okujoyininga naye babambi mwebale nnyo mwebale ddala. Thank you so much. You're welcome. Rema webale nnyo bana performance eno ejja kuddibwamu nga 8 n'ebisingawo akalulu ka St. Mary ku ddembe kaliwa Mwebale nnyo.